nze Kigozi Moses nga nze mkulembera emirimu gye kitongole kya Chedra. Chedra kigambo kya Lungereza kitegeeza Community Health Empowerment Development and Relief Agency. Tusangibwa mu Kirumbe Masaka. Ekigendwa kyaffe kikulu kutumbula byabulamu na byankulaakulana ate ng'ebyemizannyo birimu kubiyamba okutumbula ebyobulamu. Erinnya Tom Ntise nga ndi Community Partnership Manager nga ndi mukugunyombi okutegeka fundraising runs era kuguno mulundi ndi musanyufu nyo nti ate kuluno okulaganye ne mukama waffe ono Paul Kino Jude tusobole okuzimba ekisaawe ekyessaza Buddu. Bannabuddu bazze balaba ekisaawe kya Masaka Recreation Ground nga bamanyi bulungi nti ekisaawe ekyessaza Buddu bannange ekyo si kituufu. Ekisaawe ekyo kya Masaka State Council era bwe tugendayo okuzanyira tuba tusasula ssente buwanana kati twagaana ffe tufune ekisaawe kyaffe ewaka. Ssaabasajja Kabaka yatuwadde eka ttaano ku mbuga y'essaza wenyini. Abamulowooza nti embuga y'essaza wewana okka mu maaso mulaba Lukiiko Hall tulinawo eka esuka mu eka 20 awo. N'olwekyo Kabaka yatuwaddeko eka 3 tutandike. Ekisaawe kino twagala tukizimbe mu bitundutundu ze muyita phases. Nga phase esooka ya kusonda okusenda ate n'okukola ewazannyirwa abalenzi. Awo twabazeewo 7 million zokka. N'olwekyo bannabuddu tulowooza nti omunaagula obujoozi obusangibwa ku mbuga ya Pookino. Obusangibwa wane wa mukyala Anne Ssebunya ku reception ya Bulange ku DFCU Bank CBS Masaka ne bifo ebirala ne mubami abamagombolola ojja kuba ozimbye ekisaawe ekyessaza Buddu. Tweyanziza tweyanzege okwegatta ku nsonga eno osasu ogula akajoozi ka 200,000 nga ekitiibwa banyonyodde obujoozi busangibwa mu bifo ebyenjawulo. Akajoozi ako kakuyingiza mu misinde ate misinde bwe gigwa tugenda kuyingira mu ndongo ey'ebinyaanyanyaanya eya munnaffe era bannabuddu bannaffe Mbazira Tone ne Suna Ben. Tukunga abantu bonna abamasomero abamakampuni institutions ez'enjawulo bannabyabufuzi abaagala Buddu abaagala Buganda abaagala Uganda abaagala okubeera abalamu ffenna tujenga ennaku z'omwezi 31 omwezi guno ogwokutaano ku mbuga ya Pookino tudduke emisinde tusonde sente ezo za kuzimba kisaawe kya ssaza erye Buddu. Nyini. Bendera ejja kuwewanikibwa ng'esimbula abaddusi abanasookera ddala bano be baddusa badduka embira empanvu kilomita 2 waitewo mudakiika butininyi dakiika nga 2:3 n'abadduka emisinde egyo tuyita half marathon kilomita 21 era emisinde egyo ejja kilomita 20 gina kulemberwamu omulangira wa Kifurana Prince David Kintu Wasajja agenda kudduka naffe era mujje mudduke naye era emisinde gigenda kubeeramu n'abantu abalala tulinayo special category egenda okudduka emisinde gino be bantu abaliko obulemu nabo bagenda kubeera mu misinde gyaffe bagenda kudduka ddala emisinde kilomitazi 5 kale gwe anasigala eyo obona abooza otya kiti ya 200,000 gyokka ng'ofuna akajoozi ng'ojja odduka ng'3 omwezi ogw'okutaano wali ku ssaza bwe tutandikira ate era bwe tumalira. Njagala okwebaza ennyo abantu okusookera ddala basoose otuwa ssente mu bungi twogedde ku baliko obulemu baleese 1,000,000 ya ssente namba ne bagiteeka wa baliko obulemu mwe bwe mulowooza nti tebeesobola naye wano we njogerera tulina akawunti namba kwe tuteeka ssente waliwo abantu batandise otuwa ssente ezitegerekeka nga akawunti yaffe eri 32 0 7 5 73 mumanya ga Chedra kisaawe kya Buddu. N'olwekyo obwo oyagala otuwa akasente akasukka kuza bulijjo awo oteeka ssente era njagala okutegeeza nti kampuni z'Obwakabaka nga CBS Radio batuwadde ssente wano emulya we twogerera tetusasudde wadde 10 Kabaka yatusasulidde dda. Ekyokuwe tulina kampuni nga Werinde Insurance baguze emijoozi mu bungi tubeebaza nnyo. Kampani ya Pepsi tuwadde amazzi gonna ge tugenda okukozesa Hotel Next ne hotels endala. N'olwekyo abantu bajumbidde ensonga eno tulowooza okwera n'abaddusi wakati w'5,000 to 8,000 era emijoozi mugende ku mbuga ya Pookino wegiri muginyiriro okukamala bannange. Ennamba y'essimu esooka eri 0707 9 3 6 17. Awo oba ofuna Pookino yennyini naye tulina n'essimu eya director owa Chedra era nsaba naye atuwe ennamba y'essimu ey'okubiri 0707 9 5 7 2 2 7 oba Airtel 0705 5 2 2 7 era twagala okwongera okwebaza bannaffe aba Bugabira Primary School wali e Bugabira kyali kyalugo ku ssaza baguze emijoozi gya 300,000 Masaka School of Health Sciences baguze emijoozi gya 400,000 n'abatusaba mujenga mutwegattako
tuze budduku ntiko ngenda kuzomweza asatu mulumu omwezi guno gwokutano mujja tudukemi sine turontoke mbona byalo ate tusambula bwe kubisa selfie njagalira abanawo kutegeza abantu nti mwabali ene Kampala mukyala anise bunya mukwate mavumba vumba bawe mijozi kubanga ajina mubungi ate ngabwe mbaga ene ku BBS yes. Wali ku reception na we wejiri ne kubulange mbasaba buli omu ayagala lwa bachala bali makindi eyo bayagadde de mijozi ngabambuze simu ya mukyala anise bunya agenda kujiba wa waliyo abantu abali ebulenge kyamani biliko ne timu yo abantu abali embira na Rozali abantu abali ebutego mugule mijozi namu abavuze da twagala okubebaza no kamanga badambuza no bank chi eno centenary bank centenary bank account number 32 noti noti musanvu noti 35 musanvu 3 mumanya ga chedra kisawe kya buddu. Okay. Yes, sample za munafe. Za dada na fa batu kwatide Kenya tuina ebyobulamu bili clear. Tuina ambulances yalo kwebaza ekitongole ekyebyobulamu ekyamasaka. Tugenda kolaga namu ne dwali ya Feria Masaka Masaka Regional Referral Hospital ne team ya bakubu. Tuina omusawo kafuru mu byobulamu bili sports doctor aja sawe no ina tuka okuvebweru agenda kwega ta team ya fo ne Masaka batukoze bulungi nyo. Tuina bitongole ngabe Red Cross tugenda kukolaga namu batuweze ambulances. Tuina abasawo baffe abenja ola betonda wale tukulenga ba marshals marshals bagenda kwa batendeke bamanyi best first aid kitegeza ati ne wabantu kana ofro buzigu ngatana na kubira ambulance abaya soze kukolako kitegeza safety eri waguru nyo ati njagala kwe bazokutalikayo ono yatu wadda amazzi peps kubanga amazzi bebulamu so tuina kuduka nga tusigala tuli hydrated mbija fenga chali mu amazzi sole okubera abalamu naye onaje kigwera tugenda kunzika nga ate tusanyuka tukola pate eyawamu nga twebaza abantu baffe abatukwatidde ko mulimu guno wabula wakyaliwo omukiso ogw'abavujjirizi bangi mujje bangi mutwegatteko ebitongole abantu sakinnoomu ng'ennamba bagisomedde account number mujje mutuwagire tuzimbire wamu ekisaayo kyaffe kino ekya buddu gye tukoma okukola infrastructure ngezo mu ggwanga kiba kitegeeza tutundawo emirimu mingi tuyamba abantu bangi ate n'emibiri gyaffe kisigala nga michi nga miramu nyonyo mpozi mchala ani njagala okwongera katono nyonti misinde gino sija mwaka guno gwokka tugenda enteka tekeno ya miaka 3 kubanga milioni rusambu sisola kuzisonda lero obye nchani tuzifuna nolo echo banabuddu mwena enteka tekeno nunga mu bulungi erangazi era we tugenda kuzimba kisawe tigira kubachi abasajja bokka tujja genda tuteeka ko mbage tugira kuzimba mu bitundu tundu na efeze ne soka tuetaga milioni rusambu kati gwereto wo 10 we 5 wa milioni wa milioni 5 mwenda tubagala ebuddu eyo tukubiza banda bya bufuzi mwenda mujje nze nga pokino kabaka tampanga ko kwa ulambantu era nsaba ebitongole byonna ebina byonna ebyobufuzi mujje muwagire awatali kwesisigiriza tusobole okuzimba essaza lyaffe twaniriza buli yenna ayagala okuvujjirira bw'obanga oyagala okulanga naffe jangu otutuukirire tukuwe emiwendo gy'okulanga okwo naye nga bwe mutegedde radio ya Kabaka eno oredi ya nkizo mujja kusangawo ebipande byayo era njagala okwewuunya atawuliza radio ya Kabaka eno obake ekitali kya bulijjo n'olwekyo mmwe companies enene amasomero ebitongole ebyobwannannyini mujje mulange naffe nga muwaayo sente tusobole okuzimba ekisaawe kyabwe mpozi ekirala mulimu okuwangula ebirabo tulina abawanguzi nga bulijjo badde nono yaffe bulijjo naye nga abakole bulungi tujja kuwa buli kategori eno enaabeerayo zetosimye Kenya tujja kubamu abawanguzi asooka mu 42 asooka mu 21 asooka mu 10 bonabona bagenda kuwangula era kampani zatuwadde ebyo ebirabo so mujje muduke munyumirwe nga tebe muwangula.